wawulira obutono tono bugundi Yesu akira akafoka ange wali wakatunulira obusiba ibo yita district supremacy bugundi bayogera mu district nabera wacha please fechifana incha fechitunulira kununula gwanga lyaffe kamuito omwana omwana yali atorganizing ze kyagulanyi center mu yatusanga nga tulinga endigezi taliiko mulunzi nga mumanyi diruza mweze mwago banga era ne kayo ye person Luttamaguzi semakula semakula ensonga ze azogeranga bweziri semakula ye musajja ateli antama ayagala muntu asagira mbya bufuzi bya banna Uganda kubanga akimanyi bulungi egwanga Uganda lyetaaga okununulwa akimanyi bulungi nti Uganda weri kasera akasimba y'okubeera akazibu. Ng'abataasa Uganda be bannayuganda bennyini. Bannayuganda balowooza nga nti abakulembeze be banaatutaasa tununulira eggwanga lyaffe. Bakizudde leeti nti abakulembeze bali ku byabwe beeriira mu nsimbi. Hon.Luttamaguzi Luttamaguzi avuddeyo n'atabuka nti mmwe abagezaako okulya mu Kyagulanyi Robert Center mu olukwe. Omuli Masaya Mpuuga Nsamba ne munne Abedi Wanika abagamba nti bwe muba muwulira nga mwagala okukola ebyobufuzi ebyekikulu bye mutendereza nti mukola politics ow'ekintu ekikulu mukola ebibiina ebyammwe bannayuganda bajja bagoberera Haji Ssettuba omusomi w'edduwago tutambula naye Haji Ssettuba omusomi w'edduwa 07-07-03-31-295 mukubireko ajja kubeera nga kusomera ku dduwaze tojja kwejjusa katuwulirize Hon.Luttamaguzi Luttamaguzi jukira luli Mpuuga bwe yali alwana n'embidde mukasambidde okukijjukira olutalo ndujjukira olutalo lwali lwamaanyi era yali kunga ati ne tubagamba anti kyekati kunga Mpuuga bwe yali alwana n'embidde bali balwanira kye Masaka bali balwanira bifo nga bwe naye bwali anti nga naye bwali nze sali na competite wange wa DP sali nayo kakati Masaka is just a smaller fraction of Uganda katundu katone cha Uganda. Yetu nauli anti Mpuuga nina mayanja ni Abedi Wanika. Anti kati cheche nkugambi era chetubagamba chetubagamba dikora atebi nebimu be instigated by the state. We are not fools. Museveni atabudde DPI ajiguze guzenga bulijobu abadde ajikoze santi na sale bedie. Atabudde UPC ajiguze guzenga bwa ajikoze sa. Atabudde FDC ngabo jabo utaro lujirimu. Kati adide timu ze zimuze azanyanga na jie mizanyeno mu DP buroko. Buroka, mudipi buroka. Zale sate zitabule mu NUP. Katife broader picture ya feri mkununula gwanga. Simu bufofu fobu nobuo ulirobu tono tono. Bugundi Yesu akira akafoka ange wali wakatunu ulira. Obusiba ibo yita district supremacy. Bugundi bayogera mu district nabera wacha. Please. Fechifana incha fechitunu ulira kununula gwanga lya fe. Kamuito omwana omwana yali atorganizing ze Kyagulanyi Center mu yatusanga nga tulinga endigezi taliiko mulunzi nga mumanyi diruza mweze mwago banga era ne kakati abamu kyagoba diruza mwe eri kati kubanga ekiseera kino buli omu yeetaaga munne ate abamu kumwe mufunye bingi mulidde mubwegedde mulinga Bayibuli wetera okwogera mu kitabo kya King Solomon omukyalo oli agamba mbu omwana tumusememu mwe musazeewo okututtira okununula kwaffe ku lw'okulya some of you. Ate nze ne kye nkugamba ebintu ebimu siteeti yebitaddemu amaanyi. N'olaba siteeti erina midiya zaayo zeekozesa. Nuupu ekuba nuupu n'omubuuza nti nuupu kati naye efuuse lekitya. Walowooza ebibiina ebirala biri very peaceful. Waliwo ekibiina ekirala kibaddeko omukungu waakyo gwe bajjeeko biliyoni biri n'ekitundu ewaka baatoddeko butoozi naye abo muli ababoogerako ku mikutu emirala kakati waliwo ne ba state agents abakolera media houses nopu bakulaga nti omuli ogukutte okumalamu amaanyi nammwe tuba watching state agents abali mu media houses omuliro oguliwo oguliwo gwe Masaka simuliro kubaba otunuulira aba bali e Masaka Masaka is just a smaller fraction of Uganda ate naba abali e Masaka dia bantu bakulu baba deke na basinge no bibine ebirala okay. Ate fenga tubagamba nti bwoba nze bwolabanga munupu bakunyigiriza excuse me abamu mweita baamaanyi nga tatoleetangayo yadde bakansala babiri munuupu nga wano waliwo omukulu omu yali angamba wa wano ava Mengwa kati Luttamaguzi kati mwe mubeere eyo temuzimba bantu ne mugamba nti Buganda yabazimba mutulageyo bannabyafuzi bameka bemuzimbye abayamba Buganda
Kona bambira njibaga sekti yaba kugamba. Eti nkugambye. Omukuru omu ya ngamberi. Hele. Tuzimu ya mkugambi. Tibuganda bwe yabazimba mutubuli leba mekana mwebe mjeko. Mwebe bazimbi. He. Kakati. Yendo kutumia tunuranga amaga magani mkugambi. Mwe mbanga mwle tembozi za mwena. Dada wali mparlamenti. Mparlamenti niye tegerera. Era nkubuli anti tumanyi oyinza okuzannya wano. Bano sobola okubazanyirako kwa population nyangu. Okuzanyirako. Nefa wali wali abalina lenzi. Nchoka nembuza, isn't there an invisible hand of Mr. Museveni? Kubanga abamu bano baloza. Beta smart politicians of the 21st century. Ndakiye, sika zanto nune, nja kubuza. Kagabo, wabu koto sausi, jimeru wanga wantenjiri, jivaduka. Ja. Kakati. Jolaga bila abili mukanga. Nzeba kagabo vajia. Obiba zotia. Nzeba jia. Nyumba wajiduka mwe kwa hatu mwuri. Ati uri zanze chenu kugamba. Nzeba kagabo abu, mamu ebe neunyaba mauri. Kagabo is nothing to discuss about. Tuline bizibu bingi. Ati kugambi, walo be mpinga te. Nga tumdiscussing, kuchena gamba nabana be masaka haba kubagana. Buganda bajitututeketa kabali tute. Siuri ya yoba banyega. Nsia mwabaji tute siuri ya yoba banyega. Abantu ba Buganda bali mwabu siuri ya yoba mega. Banyega. Wachi kubufofu, fofu no. Dabo, limu kambu funyo, munyame kwa bantu ala. Nobubuzi anti go tubuli ya yobo lina ine kansala gwari ole seyo. Singa chagulanyi ya beda wano. Kubanga abamu you are now extremely rich because of the sacrifices of these young men, the so-called foot soldiers. Mwereche unga maliriza. Chino nchisaba mikwano jafe kubanga siteti eno ngezi. Museveni ayono nye bivina binovyo nebilala. Aloza chidja kubacha angumu nupu. Bwagira na haba kuata na haba galira. Mbunala biyo mfuka yamba daka kofira karwedi. Akaifananyiriza akaka amaje ogendo okulaba ngaliyo nababaka ba parliament abambale byambalo byamaje kakati nolwecho chensabanza abantu be Masaka kubanga nchimanchi neche Masaka chiri instigated by the state ne state agents abakolera media ezim nditeka wo muri okukute munupu okuve Masaka abantu They are state agents who work for some media stations. About Fula Nupo, Kubanti topic. Most of the time. Creating attention. Kakati. Ate bajja kuzanyira ku bwongo bwa banna Uganda. Ne banna Uganda munnange siba siru. Honorable Luttamaguzi, abasajja bano ye Tabatya, kubanga yalimbya bufuzi ebya ddala. Ebitali bya kunoonya kifo, ate ebitali bya kunoonya mu musimbi, babbo bwe bali. N'olw'ensonga eyo ababuulidde, mukole ekibiina ekyammwe, kye muba muzanyiramu emizannyo gyammwe, gye mwagala okuzanyira ekibiina ky'abantu ekya National Unity Platform. Singa chagulanyi ya beda wano. Kubanga abamu you are now extremely rich because of the sacrifices of these younger men. So-called.